Sebo. Soka. Esebo. Bano mukweta Masaka. Ne mu Uganda yonna oluwombo biralamu. Esebo. Era bakobulabe ne tovuganya. Era bakobulabe omalodde ewo webake. Esebo. Okuvuganya bireke. Esebo. Tutandika ku makya. Tuyina ebikonde. Tugenda kuzimba lingi awo wakati lingi eri ku Morokejja. Bayina kuzimba awo wakati mu kisaawa awo Okote. Tuyina abazannyi 37. International abantu babalaba ku TV zaabwe bikonde bya misana samusana bikonde olugwa abayimbi batandika kusawa mwenda zennyini ezemisana atukalakata abayimbi olumala tugenda kusaawo waliwo awo gaba ebirabo tuseewo aromatic yabazanya kasoma keya ku TV bagenda kuzimba lingi awo wakati lingi eri ku Morokejja bagenda kuzimba awo wakati mu kisaawa awo Okote. Tuyina abazannyi 37. International abantu babalaba ku TV zaabwe bikonde bya misana samusana bikonde olugwa abayimbi batandika kusawa mwenda zennyini ezemisana atukalakata abayimbi olumala tugenda kusaawo waliwo awo gaba ebirabo tuseewo aromatic yabazanya kasoma keya ku TV bagenda kuzanya kusaidi wali wamanga stage eyo mulaba tena situka yegenda kubako ba mizannyo bokka ya abashala abanyumirwa customer care maso bajaga tunoteri balabe customer care bagenda kuzanyira sale mu nekitundu oluwera wet sasa nekitundu na hairs dabirutalo alinya kuseki sasa nekitundu sasa nekitundu aveko kusawa nganya nekitundu sanya nekitundu tulinawo edakika 15 zebaita tonjogera mwange buli disike kubira edakika 15 ng'abantu bawulira netusinza ku saa mukaaga tugenda kuzigiza ekisaawe kyonna tugenda kuba fireworks okumala edakika 3 ekisaawe tukikumyeko omuliro mubbanga batu batuyingira mwaka gwa luwombo manya bantu ab'oluwombo bo tebayingiranga ate mwaka gwa 2025 bakyali muguli kati wano balina okuyingirira kati awo light agenda okuddako atuleese tebabaita ba surprise artist ab'amaanyi mu ggwanga atona balaba ku kipande tebalimu mu kalango ogenda bekangira ku stage batano ate nga batop batano awo enseeko ate omuliro kakati ekirala kakati ekibale sinakumalira bwe bavaako amaze okuyimba samusamu zennyini Eddie Kenzo Musuuza tuyina Eddie Kenzo mu nnyumba Honorable Nyamutolo balinye stage gwe evuge yasaawa namba n'ekitundu kati awo sho etandika saawa mmeka Mwai Masiko Salongo wano tutandika okusoloza ku saawa 2 ez'okumakya so bakeere byakeera byagumu kitundu 3 5 25 n'akakadde weeteeseteese otya ku security tulina emirundi 3 era ebivulu bibeerawo wano anti bino tebabirabangako wano bamanyira kulaba poliisi nakulaba ba Uber tebagenda kulaba ku Red Top tebabirabangako bagenda kulaba ekisaawe ekijjudde Red Top ng'ebibeera Kololo ayogeranga naawe bagenda osooka okirabako mu kyotera ekiddeeya kisobola okubaawo nga kiriko Red Top atasobola dde okisemberera bano abeesunga okuyita mu bituli leero birala anti buli balaba poliisi bano aba Uber bano birala ekkuba erikkirira wano teri wadde ayimirirawo okuyimiriramu nti gwe owuliriza biri munda kikigenda kubaawo wano Salongo emmeeza ya sente mmeka meeza waliwo emitwalo 25 tenawo emitwalo 5 eyakakadde gye bayita gorod VIP kakadde 25 si VIP anti byanjawulo meeza mu VIP ticket ya mitwalo 3 yo yesatu ya VIP abasookebwako wano tulinamu ffe abafa abasimbi bakagere bagumu kitundu n'ekitundu ate abantu bagenda oguma ekitundu guwadde mutono badaga nti awano Salongo tusika ekyebiri ebiri ku mulyango tolese bingi nenga nti kagere nga kyabatwalirawo naye omwaka ogujja ate era bigenda kulinnya Salongo olese endongo mmeka olwaleero wano waliwo endongo 11 eno endongo eziriwo tukyabulayo bantu 2 banafe wano batone bebadda wali Kaitas ejja badda wali wakati wolaba bonna balese Kaitas weeraga tulina wali wolengera otuka ku saakasi atugenda kuteekawo VIP tubeere n'endongo 10 Salongo Spectrum event birala wano birala wajja sigisiza otya okola main stage
ku ndongo zonna n'osalawo Spectrum. Kati tola nti birala bwetululayo ate nga tebannaba birala nnyo. Spectrum events. Yes, we can. Kati birimu tiwajesigizizza otala kuba direct tugenda nga erinnya abantu weda mbawulira zungu nnyo weda libatawaanya yakakati Salongo sibula abantu olunaku lw'enkya ennaku z'omwezi nga 3 mujje mubeerewo kyamagezi nnyo omuntu ate okufunayo ekitabo ne peeni ekyolooza kyaki kuwandiika byafaayo.